Mu kaweefube okutereeza enguudo mu ggwanga okutandikira ku mutendera gwa disitulikiti, gavumenti yassaawo akawumbi kalamba ku buli disitulikiti buli mwaka mu nteekateeka eno. Kati olwaleero bw'abadde atongoza oluguudo lwakoleddwa ku kyalo Hanga mu gombolola y'e Bombo mu disitulikiti y'e Hoima, Ssentebe wa disitulikiti eno asinzidde wano n'asaba gavumenti okwongera ku nsimbi ezibaweebwa okuddaabiriza enguudo. Underfunding of the lower local government councils because some of the roads that are in very critical conditions are community access roads. Quite a number of them are in a very sorry state, which has now made us as leaders sometimes to sacrifice our own finances to see to that we rehabilitate these roads. Ono agamba kino kijja kwanguya ebyentambula naddala okuyamba abalimi okutwala ebirime byabwe mu butale mu lutalo lw'okulwanyisa obwavu. Ayongeddeko nti ng'oggyeko eky'enguudo, gavumenti ya wakati ebawa ssente entono okuddukanya gavumenti ez'ebitundu. It's a big challenge that we request the government to look into and sit with that funding of the lower local government councils. Bo bakansala b'egombolola y'e Bombo basiimye gavumenti olw'okubakolera ekkubo. I'm here to appreciate the government of Uganda and specifically NRM for choosing to provide a good service to our citizens, especially people of Okwogera. District leadership under Chairperson 5 Mr. Uthuman Mugisha for constructing for us the other roads from Aliwara to Bombo. It has also been in a very terrible condition. N'abatuuze batubuulidde obuzibu bwe babadde bayitamu olw'ekkubo lino obutakolebwa. Ebimba byaitu okusanga mu tawuni babigula kakaaga ite tukutunda 18 12 ati bwire buno tukulola ito n'abalimi atugarwiremu amaanyi. Kati basabye gavumenti etunule mu nsonga y'amazzi amayonjo akadde kane basula ku mutwe. Yambe habigambo bya maizi. Enguudo nnyingi naddala mu masooso g'ebyalo ziri mu mbeera mbi nga kino kye kyawayiza gavumenti okuddira enteekateeka y'okuddaabiriza enguudo zino okugeza ku disitulikiti n'akawumbi k'ensimbi kalamba. Wabula ng'abakulira zi disitulikiti zino bagamba nti ensimbi zino ntono nnyo okusinziira ku bwetaavu bw'enguudo ze balina.